Mpaka z'omwaka guno zijeyo ebitone zongedde okujjayo ebitone ate era ttiimu nnyingi kati nze nga neewuunya embwa bwe yakuba enkima ekyo ekitone kyavaayo emmamba ebadde yakuna ebadde ejjanga ate esebengeya kati ekomyewo egenze ku final efuuse yakubiri Ennyonnyi Enyange ebadde ekoma ku final naye kakati ye champion w'omwaka guno 2024 nebazanyo Ssaabasajja Kabaka nti ebika ebisinga bitandise okulaba omugaso mu mupiira gw'okubaka ate nebazanyo ba internationals abaana bangi bava mu Buganda bazanyira mu She Cranes ate abalala ba ex international kitegeeza nti Buganda ekoze kinene nnyo okulaba nga efeedinga national team ya She Cranes. Kale Ab'Ennyonnyi Enyange tubayozaayoza bannaffe mwebale kuzannya kakati amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze obadde mulabi mulungi okuva gye twatandikidde paka ssaawa zino weekomire ku BBS Terefayina amawulire amalala galinde ku ssaawa nnya ez'ekiro mu Geesigika nze Evelyn Nakyejwe nkwagaliza ekiro ekirungi awangala ennyo mu masomo gye.